gwata janga mazai sawa nga mukage iyo musanvu kwa chiro ngabale ngambo ina abagenyi ko yabagenyi chisawa zinageno kulabanga dorosi ngaze no mulambo baze omwana ne bamuziko omwana enkera bane ne bamugamba byajana babamweta moto kwa bakazi kwa kaba kazi babiri oyo muganda wange mama mutatu omwe naye yeyo no na ngao manya bawala lyabe antebe wa mukadde ndo zebyaba waro bimanyi na igenjaga bichi kati na inaku zinubadi bwate mu video babunda kana obunda ku TikTok kubiye ntebe ne banga network ebadde kutawanya Sekweyama. Nakubiye ne bangamba. Yes sebo. Biatere rambo sanya bazungu. Ntino yakola atya? Babazungu. Abazungu bamuyamba. Sekweyama terera moko ka network akabadde kakutawanya. Terera moko mu kifo kimuka network akabadde kakutawanya. Abantu bangambye mukunja shiba okuva we yagweddalu talinaayo ku baganda bebe yazaalibwa nabo kuba shiba awulirwa nnyo nga agamba nina baganda bange bangi nange ne mpositinga waliwo n'akavidiyo shiba ke yakoze nga akaaba empewo we zaamulinnyidde ku muntu n'abaganda bange munoonyeeko ndi eno nabisaalu maki ndi ku mubala kansula bweru nange ne mpositinga ne ngamba baganda ba shiba waba manyi ampe ku namba zaabwe tulabe engeri gye tusobola okubabuuza ekyabaawo so nafunye namba emu ku z'abaganda ba shiba omuvubuka bamuyita Sekweyama era bampeereza ebifaananyi bye abamumanyi intaneti eno tugyebaza nti esobola okutukonekitinga ku bantu kuba abampadde namba zino abamu balina bweru naye nga bangamba twasoma ne shiba so basoma ne baganda ba shiba so enamba ya Sekweyama eno njagadde mukubireko okotuwayeemu male okulaba kiki ddala ekyatuukawo okubeera nga muganda waabwe shiba agweddalu ne bamuleka mu mbeera eyo nyambi eyiseemu njagala mubuuza ebibuuzo bwete weefaanana njagala okumanyira ddala shiba atandika atyo. Hello. Hello. Yes, brother Sekweyama jebale sebo. Jebale. Kale muganda wange. Ngo sirika nyo chichi muganda wange chatukawo. Ani ono ba. Erinya lyange bampita omukunja atasera. Jebale ko baba. Kale kiganda kyange nawe jebale. Kale. Kakati nkukubiddeko ku kasimu. Njagala kumanya omuwala gwe bayita shiba omumanyi. Doroste. Aha, atero by the way abamwa abatero okumulaba ku internet bo bagamba nti we yalinga asoma yeeyitanga Dolose waliwo erinnya ly'Oluganda lye bangamba ddala. Yeryo ye bakumba oba bakumba. Bakumba Dolose. Oyo muganda wange mama mutatu omwe. Naye yeyo no na ngao manya bawala lyabe antebe wa mukadde. Ndo zebyaba waro bimanyi na igenjaga bichi. Kati na inaku zinubadi bwate mu video babunda kana obunda ku TikTok. Kubiye ntebe ne banga. Network ebadde kutawanya. Sekweyama. Nakubiye ne bangamba. Yes sebo. Biatere rambo sanya bazungu. Ntino yakola atya? Abazungu bamuyamba. Sekweyama terera moko ka network akabadde kakutawanya.
Terera moko mu kifo kimu ka network akabadde kakutawaanya. Abalungi abandaba ono gwe njogera naye ye Blaza wa Shiba mukama mulungi eyampadde namba ate kuba yampadde omuntu omutuufu naye akutuseeko kanziremu mufune tulabe angambye bamu. Ekitegeeza ebintu bino bye tukola abantu bibatuukirako ddala eyo gye bali mbadde mayi nti tubiposite nga temubiraba kuba agambye ennaku zino bamumulagane ku ssimu otyo oyo nze bulijjo mmanyi baba tebabiraba kanetiwaka kabadde kakutawaanya anti ngambye yesebo ndinakubayo entebe wa mukadde Nebangamba abazungu bamuyamba biki biki naye yenga atera okujjayo naddayo navaayo naddayo kati abazungu nti bamuyamba n'atereera mbu bamuyamba mbu bamuyigiriza n'emmotoka ennaku zino nabo nakubyeyo jjo ne bangamba nti abe bemula abasimayi byayitako emyezi ebiri simanyi emabega WhatsApp zavo o TikTok mbu avuga n'emmotoka kati mbo bamuyigiriza n'emmotoka era nakube ne bangamba byayitako emyezi ng'ebiri kugumu emabega ezo vidiyo kaakati kye mbadde njagala okusooka okumanya Shiba ye mukulu wo oba gwe mukulu ye mukulu waffe ye mwana omukulu Shiba alina emyaka emeka Shiba alina emyaka emeka temanya ayinza okuba mubaliranga 29 alina abaana bameka abiri munana alina bemanyiko wakalijukira yabula navaawo nagenda nagenda bemanyiko byabula nafumbirwa naye manyiko omuwala mutabani womukulu bamwita kamusese omulenzi kamusese nze bemanyigwe manyiko bawala wala simanyi sibalabanga kotabayitanko bantu balabeko eno kamusese alina emyaka ng'emeka emyaka nga 13 12 ye mutabani womukulu abeera Ntebe jabere wajjajja wa fazala tata kati kamboze dadi azala Shiba ogambye muzalibwa mu maama omutaata omu abazadde bombi bakyaliwo bwe bali maama abeera mulago naye nga taliwo kalaita yaddayo embalala tata abeera wali nsanji kyengera kugombolola wali nsanji wane Kampala Kampala tata azalira ddala Shiba teba bakyali bafumbo ne maama baba yawukana bayawukana ddanga tuli bato enzo kuyayawukana ndoza 2006 ne bawukana buli mtu addanga mukuddingana na munne kakati kamboze Shiba atandika ddi okuta kuba Shiba waba ayogera agamba baamuloga waliwo olumu lwagamba nti mpewo zaakika olidaye Nze busiko manyiyo. Busika ya manyiyo. Kati busika eno zijembeera naye kati eri Ntebe. Wa mukadde azala taata. Ne bataata bafa abataata abamu gye babeera abasinga. Kati Shiba atandika ddi okutabuka kale atuuke mu. Okutabuka nange simanyi kuba naye nalabanga nasooka laba ku video ne senga wange abali ebweru. Bebazi sindike ne wangamba labayo ddolo sibiki biki yonna ndowooza oba gwali mwaka guneno gwenyini oba mwezi ki ne banda banze nga sina nakyemanjukira nze oba nakomadde omulaba bannange nakomadde omulaba okumulabako bbanga ddene kuba abula n'abula n'abeera omutawu natajjako oluusi wa mukadde oluusi najjawo lwalumu kati waliwo yafiirwa omwana yazaala omwana oba gwali mugwakumeka ndowooza mukatawe tata wa lubuto ne bamuleeta eno ne busika eno gye ewali ekijja omwana ne bamuziika kiro wawo jajja waffe ono azaala bataata abalala kuba jajja waffe omusajja alina abakazi ndo bangiko kati waliwo ono aliye nekakoneeri ekijja kati najja waliwo abakazi beyajja nabo mu mmotoka mbu nange jajja yeyanyumiriza kati bwe bamala oziika omwana atamanyi taataawe bane ne bamugamba beerawo kuwa kiri wiiki ng'emu enkeera yagenderawo yadduka misinde bagamba kambaleko agenda wano mukatawuni maama yadduka n'addayo ng'aleese omufu bajja kiro mu mmotoka omwana ne bamuziika kumakya
Naduka tiyabira una nalunaku rumombu naduka na agenda nadayo. Mumoto kaya janevani, ngavali somurambo. Waruwa wakazi ne sali wumka, neusajaja ne bamu kwa kubuku kwa hii alita amanyika koni, juki na inayaru wawo kujayo. Adewa waliyo mikoro. Kati nagamba, namugamba, baita uka koni. Kati bebasa nga mutauni, ne wababuza kubo onumono mzukuru wakansala nagai. Ne wawaleza zai, kwa jaji angamba zai sawa nga mukagi yo, musambu kwa jiro. Ngabale ngambo ina bagenyi ko yebagenyi kisawazi agino kulabanga dolosi ngaze no mulambo baze omwana ne bamuziko omwana enkera bane ne bamugamba byajana babamweta moto kabakazi kwali kabakazi babiri ne bamugamba sigala obereo wiche mu bakujanja byoonemo komalo jebandange yaduka misindo ko lonyine nyindi roza ro yaduka te okuvalo nawe todanga muulizako. Awula jukira kanisa sina namba yali yagire bebwale bemanya byokoyo nonanga sina namba sina chi kobaye ye mukuru wafe kali gedwai tudako sekwenda linzira ko yafaya kwambo yagende yo benyanyo bimanya amazi ba eliyato bali mmato bana bavubye nawo ne bagwa mazi nafa yani yo yelinya liye yafa kwashibate yali amwogedde ko namuulirako. Kisule, siwe chini? Kisule, ya ngamba kisule. Katigo, yariada kushiba. Shiba, ya jio kuzika mganda we, ngwe yafa? Subi ya yaja. Tewali yogwe tewazika. Zena jana ye, yaja. Yaja, kuwane mama yari wobo, nawa yo yaja. Katitata yogira chikucha shiba okuono, nekabu okugu, okubiranga ya asula bweru kusitripi, alimumbere yongate tata alikumpi nechivuga. Tata na mudala wa mugamba kone na ye bintu bina ye yali mujasi. Tata wa Shiba yali mujasi. Yali mujasi na ye omwe hadi umanyo mwenge. Bana ina ita inache tuwa mugamba kona gamba ya amanyi ya uge ya bogi naka ya amanyi bichi mtu kukuja yonu na yanduke wakabichi. Ate mama we, mama wa Shiba. Mama ya mukubiranga na kuhu ya ina namba ya ngama ya mukubiranga na kuhu ne mama ya dayo. Yadayo mbalala. Mbalala jali. Namba ya mama ojirine ye simu. Namba si jina ne so jifu na kuwe simu je. Nesilai ni impia. Ni simu jemba dena yu wajipa. Mje tukolamu wajituwala. Katichi oja kumfunira koku namba ya mami na yenjo gere koko na ye. Deni ya chilala. Kati gwenga gwe muga kwa Shiba mwanyoko. Mwayo nga kubere lieri mutata yomu. Gwe wakola uo chinga gwe gamanti muganda wanga agude dalua sura kukubo. Nkose chiche wakola uo. Zivanga amba na ye muganda wangi nage ila sinza ali yao njubandi bulunji nyonyo. Mwa chinji ngina kukula wangi na mwia. Bakati batu nina batu tawafa batu nina njibagundi. Aba sobolo aba gamba. Baeta simani baba bayo gera muko kwanza jaja ya bingambo msaja zala tata. Na gera muko na ina ngamba na ngamba simani ba baba gara gena ntebe umuno unyo bakola chisimani wala wote wote bafaisi bana kakati kankuboze sekweyama wakamulina yesabo tuzina sabo wakafe. Temulina na bintu. Ewa jaja wenyini azala jaja wa Shiba wenyini salong azala tata. Azala wa tata. Teri stabo. Kati Shiba yechi na chijawe chogamba bandoga, simeye mpewo zechika. Ya tu babi ngamba ne tijani ya muloga. Ino teri wade sabo. Wade wade masabo. Njubawa ruwa muloga. Jukira kati ye. Eno. Ebanga yonariona. Aba dentebe wa jaja omukazi azala tata. Ni ya mukuza. Kwa itababi yoroma nyo kuchide kasenye. Kati watu natuka kasenye. Ni ya mukuza dala. Kwa ya vewa kani ewa musaba yoye. Na agenda nga muwala nga jasomera. Kati ndoza ya vewa na yononika na duka musomero. Ya soma mpaka mchivi inachi. Ayi chema ya iso kwa nepise vende ya jitu ula. Ya ngamba ya funo rubuto banga alimpi 7 ni embu ya malo kuluzala ya dayo na asomako. Kuhu vila, kuwanzi ngamba ya duka kusomero.
wajukira kati yentebe ngenda yo mbera yo nesibera yo nyonyo singa bere no kakonye enebusika yate yakulira ntebe wa mukadde ba yawula kati yene jaja namuyita omusa mukazi kati oyo jaja je mukadde je yakulira alina simu naye namba yo banji nonyo wano ndikuwe jinonyo jimpe ne jaja nja kuogerako naye mugambe omwana atabuka ati agwedda lwata ndikosula ku nguudo ale kangwe namba yo waneno kuba ziri bbiri waliwe ya mama wafo omuto owatata wafo omuto waliwo ya mukazi we kaveni waliwo ne ya jaja yenyini okay kale bi jimpe eri 0758 Eri 0758 Nkaga musambu Ana chinana munya Ya jajwa ya mukuza wentebe Bamuita jajani Bamuita jajana 0758 0758 Nkaga musambu Ana chinana munya. Bamuita jaja nagai. Jaja nalongo. Bebe katizeni wone ya jaja ne ya jaja wone ya jaja wa fomu saja bawono. Bawo yo jaja mukazi jaja nalongo. Aha, jaja wa fazala batata. Nayo jimbe. Eyo kanji kuwe wanene. Neka tiyari mumbela, jikuwaze ba ahana. Banga mabumbu ya te era bisi. Eri 0750. 0750. Kumi. Kumi na musambu. Bina 0750. Nya 0750. Ona ya jajani jajani sarongo azala azala jaja wa shiba azala batata kadi abo nyinenga je mali kwa abo nyinene boka be mtuo mukuru kati bano ye mitwe mikuru oja kunonyeza ako ne kuyo ya mama mwenyini mama kazala shiba kati oyo mwana mukuru gwe yazala omulenzi ali ruddawa Ani ena. Shiba omwa. Ali eno wajaja entebe. Omwana asoma. Chema asoma. Tata we yamuzala mujali. Tata we simu yabanga nako. Neche manyi ya manyi. Kuba ngambo ba. Kuba ngamba tata wa. Tata wa mwana abera wa. Kuba machi ndi oba uwa. Kuba ngamba wambe amulabirira rusti zo mwana. Tata wa mwana. Kati obera wa gwe nsobolo kunonyako lumutu ogeremu ko batugende tulabe ku shibo yembera jalimu wembera busika tukwato wemba nkukubiddenga wendi osobolo okulinya ne tujja n'ogala ne tulaba ku shiba maso ku maso tobola kati mweno wiki etandika ngenda kunonyako ko kasimu deni tunkuwo lunaku oje tugende tulabeeko embeera kuba kikukwata kugwe muganda wo waddala gwalina n'okulya enkoko za shiba ente ebirabo byonna bisookera kugwe gwalina n'okusala ebirabo byoyetaaga mu mwanyo kale baba kale nja kwongera okwe ngenda kuba nyongera okwonoonyako we wabaawo kyenneetaaga okumanya kale nja kuba nkunoonyaako kale yene iyo eno eyange ya WhatsApp nine ya WhatsApp gye nkozesa nja bangi kuwa kale baba kale muganda wange kale bera bulungi amen ekisingidde ddala okunkuba enkikwe bino ebintu mbadde manyi wembiposti nga abantu tebabiraba nze mbadde manyi baganda ba shiba tebalina masimu mbadde manyi naye wabandaze nti n'abatalina simu bibatuukako ki ekyatuuka mu baana ba kintu ki ekyatuuka mu uganda ki ekyatuukawo okubeera nga
muganda watuka mu mbeera bwetyo nga tebikukwatako. Mbadde njagala nnoonye wano ku mukyale yakuza Shiba era Shiba gye yagwire ddalu gye yatabukira okuva mu ssomero, kubanga Shiba mu kwogera kwa ngamba yafuna olubuto olusooka ng'ali mu P7 naye ngamba we yamala okuzaala olubuto olwo yaddayo n'asoma. So mbadde njagala naye mmufunekooko wano tuongere okufuna detailed information ku nsonga ya Shiba ono. Amanyi gamanyi okunzigwamu ne gadda n'agamba abazungu baamuyamba. Abannayuganda tetukwega, abannayuganda tetukyayambagana, abazungu ye bayamba. Nina ntawanya ku simu wano, kamala okumukwata nkomewo tuwogere.